But then we read this particular one. Enteekateeka y'okusomesa abayizi mu nnimi enzaaliranwa eri mu kugezesebwa mu masomero 10 mu disitulikiti omuli Mubende ne Mitooma nga singa enegenda bulungi yakumunyisibwa eggwanga lyonna. Kamisona avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebisookerwako Dr. Cleophas Mugenyi asinzidde wano n'ategeeza ng'okunoonyereza bwe kwakizuula nti abayizi ana ku buli 10 mu kibiina ekyokusatu okutuuka mu ky'omusanvu bwe batasobola kusoma ng'okumalawo embeera eno balina kuyigirizibwa mu nnimi enzaaliranwa. Engeri y'okusomesaamu abaana mu bibiina bya wansi mu lulimi lwabwe olubategeera Oluganda n'Olunyankole Lukiga basobole okufuna obukugu nga tebatandika kubasomesa mu Luzungu. Ndowooza kino kigenda kutuyamba okwongera omutindo gw'okusoma kw'abaana baffe naddala mu bibiina bya wansi. Ono era avumiridde n'enkola y'abalowooza nti okwogera Oluzungu kwe kumanya ennyo n'akukulumira n'abasomesa abalemeddemu omuze gw'okubonereza abayizi olw'okwogera olulimi oluzaaliranwa. 40 ku buli 10 ku baana baffe mu kibiina ekyokusatu okutuuka ku ky'omusanvu tebamanyi kusoma bulungi. Their reading competence is low. Ekyo kitegeeza nti okuyamba abaana bano okusobola okusoma obulungi tulina kubayigiriza mu lulimi lwabwe olubategeera obulungi. Omuyima w'ekitongole kya Reading Association Uganda, Roy Tumsime, annyonnyodde nti bwe bakimanya ng'abayizi balina obunafu mu kusoma kwe kusalawo beenyigiremu kuba kino kye kimu ku kibaviirako okugwa ebigezo. Kandikeko pulogulaamu eno esomesa abaana mu ndimi zaabwe kubanga era abaana nga bazaalibwa nga bakula basooka kwogera n'abataata baabwe bamaama baabwe n'abalala abali eka. Bo abasomesa balambuludde enkola eno bwegenda okulongoosa omutindo gw'ebyenjigiriza nga bagamba nti babadde n'abayizi ab'ekiboggwe abatasobola yadde okuwandiika amannya gaabwe ag'ekika. Bongeddeko nga bwe kigenda okwogiwaza obwongo bw'abayizi kuba abasinga balowooza mu lulimi luzaaliranwa. Laba omuweereza ekintu mu Luganda ayina kirowoozaako. Okugeza waliwo ebibuuzo bye tuyita comprehension questions. Mwana singa omuweereza ekyo ekibuuzo ayina okulowooza, which means ekyo kireeta critical thinking. Kati kigenda kutuyambako nti abaana bajja kusobola okuwandika amannya g'ebifo, amannya g'ensolo, agaabwe gennyini, obadde obuuza omwana erinnya lya muzadde we nga tasobola kugamba nti muzadde wange yenna katudde n'akiwandiika wansi. Kubanga twamuteekamu kiri buli kimu kya luki kya Luzungu. Ekigambo ky'okusomesa abaana mu lulimi lwabwe oluzaaliranwa tekitegeeza nti bajja kusoma Luzungu. Olulimi oluzaaliranwa lusomesebwa mu kibiina ekisooka mpaka ekyokusatu. Nina batanga mu kibiina ekyokuna ne bagenda basomesebwa olulimi ky'Oluzungu. Gamba okulinya olulimi oluzaaliranwa lusomesebwa nga subject. Kyokka bagumiza abazadde nti kino tekitegeeza nti abaana si baakubangulwa mu Lungereza kuba olulimi Oluganda lwakukoma mu bibiina ebya wansi.